Olunaku lw'eggulo Palamenti yayisizza ebbago ku by'obugagga eby'omuttaka erimanyiddwa nga Mines and Minerals Bill. Ababaka abataweze na 10 be babadde mu lutuula olwakomekerezeddwa ku ssaawanganya n'ekitundu ez'ekiro. Newankubadde Uganda erina eby'obugagga eby'omuttaka ebisoba 27 ebisinga bisimwa mu nkukutu ekifiiriza eggwanga omusolo. Akawairo namba 10 mu bbaga eryayisiddwa kati gufuuse musango omuntu okusima n'okutunda eby'obugagga eby'omuttaka nga tafunye lukusa oba layisinsi okuva mu minisitule y'ebyobugagga obw'ensibo. Singa osangibwa nga tolina lukusa ojja kusibwa emyaka 5 oba okusasula engassi ya bukadde 5,000. We had put a fine of up to 1 billion Ugandan shillings, which is 50,000 currency points or 5 years imprisonment. But yesterday, Parliament, in its wisdom, said that was too stringent and they reduced it to half of what we had proposed. Mu bbaga engabanya y'ensimbi eziva mu by'obugagga, katugeze zaabu, kopa n'ebigwa mu kkowe engeri erambuluddwa, nga gavumenti yakutwala ebitundu 7 ku buli 10, disitulikiti ebitundu 15, eggombolola oba tawuni kansa ebitundu 10, ate nannyini ttaka awasimu eky'obugagga afune ebitundu 5 ku buli 10. Wabula Palamenti egaanye obuwayiro okuva ku 12 okutuuka ku 17 obukwata kusima eby'obugagga ebikozesebwa mu kuzimba omuli omusenyu, ebbumba, amayinja n'ebirala. Gavumenti ebadde eyagala omuntu asima ebintu nga bino ng'agenda kubitunda asooka okufuna olukusa oba layisinsi singa kimulema asasule engassi ya bukadde 2,000 oba okusibwa emyaka 3. Abaka bagamba kino kya kwongeza ebbeeyi y'ebizimbisibwa. Twagadde status quo esigalenga bweri. Minerals ez'ebbeeyi ezirimu okufuna zambuke waggulu egwanga oba gavumenti is exploiting ezifunemu sente, sente zigende mu nsawo yaffe eyawamu ziyambe ku budget. Naye zino omunnayuganda zazze ng'afunamu directly nga omusenyu, nga amayinja agazimba, ng'ettaka erya maramu, nga ettaka ery'ebbumba bisigale nga biringa bwe biri. Kubanga etafaali yobadde ofuna ku lunusu 3 kitegeeza liyinza okuendinga nga liri mu 5. So nga Parliament tukiwagirira ddala ago material musenyu, bbumba n'ebirala kubeera nga tebiri mineral. Tuba kubiteekamu oba oliawo loleyo omusenyu kati egula 50,000 ebadde ijja kubeera mu bukadde na bukadde bwaki obw'essente nga ate bannayuganda buli muntu alina suppose okubeera nga alina shelter, alina okuba nga alina wasula awalungi oba wasula n'okusinzayo ku mbeera gyakola ki ku mbeera gyali n'olwekyo twa ekisigalidde kati ye mukulembeze w'eggwanga okuteeka omukono ku bbago lino. Habad Ziwa, NTV ku ssaawa emu.